Ensangi zino ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'eddagala ki National Drug Authority kiri mu kaweefube wa kumalawo eddagala effu eriri katale era bakola ekisoboka okulaba nga bafuuza abantu bonna abalitunda wadde nga kirabika bakyalina omulimu munene okumalawo ekizibu kino mu ggwanga. Olwaleero Minisitule y'ebyobulimi esibye efuuza eddagala ly'ebirime effu ebadde litundibwa mu kitundu kya Container Village wano mu Kampala oluvannyuma lw'abalimi okubatemyako. Ekikwekweto kino kikulembeddwamu Mwanje John amyuka kamisona avunaanyizibwa ku ddagala ly'obulimi era agamba nti ebikolwa bino byennyamiza kubanga bano baviiriddeko okufiiriza abalimi n'ategeeza nti bakwatiddwe bakutwalibwa mu kkooti bavunaanibwe kyokka alabudde abalimi okwegendereza obulambe oba siiru eziteekebwa ku ddagala n'abasaba bulijjo okusabanga risiiti nga baguze eddagala kibayambeko mu kulondoola. Oba laboratory ne balitesitinga ne balaga ekirimu kati awo oyinza okukakasiza ddala n'ogamba nti ki fu naye kati tuliteebereza olw'okuba nti ffu kubanga tetunalitwala mu laabu naye nga waliwo bingi nnyo by'osobola okulabirako okutandika okuteebereza nti eddagala lino liki. Avunaanyizibwa ku byokwerinda mu Minisitule y'ebyobulimi agamba nti basuubira okutwala eddagala lino mu kkebero ly'eddagala bazuule biki ebiteekebwamu. Tugenda kuwandiika kufuna statement yetu tunyonyereze bulungi ngendo gya bakola nabo era nabo tubatambulireko naye bo bennyini babikolera wano ate abalala tufunye information nti babikolere ewaabwe mu maka naye era nabo tujja kubatambulirako nga tukwataganya bulungi n'abantu aba bulijjo. Ssentebe w'abatunda eddagala lino mu Container Village Mayanja Roy agambye nti bazze basomesa abasobola eddagala ery'obulimi ku ddagala ettuufu lye balina okugula kyokka kimwewunyisizza okusanga nga abantu be bamu bakyagenda mu maaso n'okujingirira eddagala ekiviiriddeko abalimi okubafiiriza. Nja kutwala obuvunaanyizibwa nnyingire mu sitoowa y'omuntu kubanga wadde oli mukulembeze olina wookoma ebimu mbyewuunya nga mbisanze kuba bwe tubeera mu miitingi ze tukubeza abasuubuzi babyegaana naye nange bwe nkisanga kati nga bazze okukwata ndaba nga kipya naye mmanyi bibeeramu kubanga bannayuganda abasinga kye tusinga mputtu. Bokisi z'eddagala ezikunuukiriza mu 2 ze ziboyeddwa nga zibalibwamu obukadde bw'ensimbi za Uganda 3. Abakwatiddwa singa omusango guno gunaabaka mu vvi baakusibwa emyaka eyitaka wansi w'5 n'okusasula engassi.